Abavuzi b'obugaali emmundu beekalakaasizza ku luguudo lwa Dunia Kawa mu ggombolola Lubaga nga bagamba nti lwamazeeko emirimu olw'ebinnya ebisuse mu kkubo. Basimbye ebitooke wamu n'ebirime ebirala okuli amayuni nga bawera obutava ku mulamu gw'obukalakaasi okutuusa ng'oluguudo lwabwe lukoleddwa. Wabadde okatemba atali musasulire kansala y'ekitundu kino Juma Kabootongo akulembedde ab'obugaali bano bakira atula mu kidiba n'okwebakamu. Bano bwedda tebakkiriza wakiduka erina kuyitawo nga kivuddeko olutalo wakati w'obugaali n'abavuga pikipiki. Bakiro bwedda bawalaze empaka okuyitawo nga bakubagana. Olutalo lulanze era okwakananga ne kansala bamukutte amataayi. Ab'obugaali basibeko essi ebayambe ku nsonga yaabwe oluvannyuma poliisi ezine bakakanya era n'ekkiriza ab'ebiduka okuyitawo. Mathias Sebwato yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.